nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu, nkusabira mu bizinensi yo muyingire mu Yesu, nkusabira mu bufumbo bwe muyingire mu Yesu, nkusabira mu bizinensi yo muyingire mu Yesu, kubanga bw'ana ayingira anaatereza ebyakyama, ebyayonooneka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera, wabeere waayimirira gamenti haleluya. Kuwerera magezi musajja gwe, uyingira munda mu Katonda, wekweke mu Katonda, beera mu Katonda, baloga baloge, abasamira basamire, bafuwe emmindi zaabwe nga tewakyali kikwatako mu linnya erya Yesu. Era amawulire amalungi gy'oli, eggulu liina kyerikuyita, eggulu liina kyerikumanyiiko, eggulu limanyi wakyova, wawooli ne wakyolaga. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here to fire tomorrow, a wave tossed in the ocean. Okugandinganga amatungo n'omutima gwo. Hallelujah! Katine wotula. Kama yebazwe. Kakati gena mu kitabo kya Isaya 5:4. Olunyiriri lugenda kuba lwa 14. Somerango yangu nya na nsomera. Kwata microphone yansomere. Isaya 5:14. Mhm. Mu butuukirivu mulima okunywezebwa. Onobanga wala n'okujogebwa. Kubanga tolitya. Onobanga wala n'entiisa. Kubanga teri kusemberera. Laba mpozi bakungaana naye nga si nze mbakungaanyiza. Buli ali kukungaanirako aligwa. Mukama yebazibwe. Njagala kwogera ku ngeri gy'osobola okunywezebwa. How you can easily get established. Engeri gy'osobola okunywezebwa. Olina ebikuyuzayuza bingi nnyo. Oli insecure. Toyina security ku buli kintu. Buli ky'olowoozaako kikutiisa. Toyina job security. Toyina bukakafu bw'omulimu gw'okola olwaleero enkya ogulina. Bulinaku olwota bakugobye. Bulinaku olwota ssente za capital ziweddewo ngoze mu kyalo ewammwe Kagologolo. Oli mu maka mu bufumbo naye toli secure. Toli mukakafu bugenda gabeera mu paka D. Byoweraba bitiisa, byowulira bitiisa, byolowooza bitiisa, byolwota bitiisa. Wosula tomanyi ogenda kusulawo paka D. Baneiba bali very threatening. Simanyi owulira. Abaloga baloga. Webaka mu nyumba yo. Nino owulira emmindi nga ziwunya okuva ku muliraano. Nonga ndi omukazi ono alitutira obwereere. Emmindi ng'efuuse emmindi. Ozuka ku makya n'osanga emitwe gy'enkoko mu mulyango. N'ozuka ku makya n'osingana waliwo kabugo. Luli walaba wakagumba nga kalinga ka mufu noga ndio bako mufu na akenta akawula atya. Simanyi owulira nga byonna bitiisa. Wali obaddeko mbulamu obufaanana bwe buto nga butiisa. Obulamu nga bwetoloddwa ebitiisa. Nga you even don't know what tomorrow holds for you. Tomanyi enkya guleeta ki. Nga leero oli mu kibuga naye nga tolina bukakafu ogenda kubaamu paka D. Kubanga tolina ne bakwano bo bikyalema ne baddayo mu kyalo. Waliwo ne bebatunulira nga ngo basinga obulamu baafa. N'ogandi kakati ate olwonze. Osoma tomanyi oba onooyita. Ebintu byefuula byekyusa. Obulamu bwo bwetoloddwa ebitiisa. Njagala okuwa ekikolo n'eddagala olwaleero kyekyandeese wano. Nambye ndya. Njagala kuwa ekikolo n'eddagala mu luzungu gye bayita lasting solution. Njagala kuwa lasting solution. Naawe otule mu ntebe yo gye bayita mwami akooye oba mukyala akooye osaleko nga tokyalina ky'otya.
obulambonga tebuchali mukutia nga every issue is taken care of nga boyogera nti Yesu afayo wamadala akoladia afayo n'abantu batuko kuita Yesu afayo nga lyerinyali nga buli kyebogerako baganda Yesu akolali afayo. He has already taken care of that. Obulambo bobango oyagala okubujja mu uncertainties, oyagala okubujja mu kutya, okwo kukutemula omutima buli lolowooza ku kintu ekyo nga wetoloddwa abakusinga amaanyi abamu balogo. Baki? Balogo. Baloga ne balogera buli kantu konna. Balina ba consultants abasamize bakonsultinga abalogo ne babawa buli magezi. Duliba timinga kubba mpalezo, mpalezo olisewo nya, nosangawo ssatu. Uka ni katono nge mpalezo haba denya. Iyo kusatu elazewa. Umutima gwenane kukutie muka. Nga zineziri wosi zi osingo kutia. Iri jota la baunga jyo osingo kutia. Wale wa deko mbula mubo? Uwe kwenjo kina na orale. Bafuwe mindi. Nga baba wada magezi ni muandike mga manyage. Olina aliwandi kila dalili nyalio. Nti anet na kamate. Na zinga zinga kapapula na kateka mumindi. Na ajikomonta. Gomusawa wa mugambi. Nti mindi we gwera wo. Na iwa gwera mga magezi. Agenda kuda yoko tegele. Kuvange li nyalio noli fuye. Omufuye no mumalao. Ye muli ebifaananyi ebyo nga baabibba ne babitwala ne babitungulatungulamu amaaso kubanga musawo yamugamba nti gwereete ekifaananyi kye wano musawo bw'oleeta ekifaananyi ojja kuba ng'aleetedde eddala ye era bw'omutungulamu bw'ati amaaso taliddayo okulaba tujja kuba tumukomezza nga ne bw'atunula bw'atakola atya talaba eryo eddogo ne balikola. Ebifaananyi ebirala babitwala ku ntaana ne babiziika eyo ne bagamba nti ayaziikibwa wano bw'alizuukira nannyini kifaananyi kino alidali n'akwata ku mitwalo kkumi eryo eddogo ne balikola ne bateekako n'omutwe gw'embwa guli kuli baziikirako akabwa katanazibula ne bagamba nti akabwa kano bwe kalitunula naye ng'ate n'okufa kakoze ki kafuba kwata akabwa kaafa nga tekanazibula ne bakaziika kuli n'ekifaananyi ne bagamba nti akabwa kano bwe kalivaayo ne katunula ono aliddayo n'akwata ku kintu balogo buli olaba ekifaananyi ekimisinga mu alubamu omutima ne gukutiimuka nuganda toba na kino baakitutte obulambo ne babukuumira mu fiya njagala obaire okuderivaringa from a spirit of fear ove mukutya mu linnya lya Yesu. Njagala okuwa ekikolo n'eddagala njagala okuwa engeri ebyo byonna byonna gye bitasobola kuaffectinga wadde nga bihappeninga totegedde kyenjogedde ŋŋambye njagala okuwa engeri gy'osobola okubeerawo nga nabyo weebiri nga bihappeninga naye nga tebikyakkosa nga tebikyakkwatako nga tebikyakkomako ng'oli above above witchcraft above to be bewitched kati nzombulira ebifaananyi nti babitungulamu amaaso manye fananyi babiroga manye fananyi babitwala mu ssabo manye babitwala mu nyanja ebyange biri ku street kati bwe mbawa akubikuuma gwe alubamu ye wakisiba mukaveera n'ogikweka wala nnyo kikulwa nga bajjamu ekifaananyi ne bagenda ne bakuloga era kiri ekyabula kyakuteeka mu ntiisa yamanyi onoga ekifaananyi ekyo ekyabula bannange kintiisa simanyibwa we kiri olabye nnyo okutya embuyaga otya mbuyaga kubanga kati ffe tukole tutya ebyange bifaananyi ebimu nejye biri simanyiyo abantu abamu babinkuba bakutte busimu bwabwe bati nga sitegedde nti ali mukuba kifaananyi oyo nakinkuba ayagala ekifaananyi kyange tekimutwalira yadde olunaku amanyiwa gyakirya teyeetaaga nakinsaba guno mulembe si gwakusaba bifaananyi hedde omuntu yasokanga kukusaba nagamba kino nkitwale n'omugamba nkitwale oba kimumye n'akibba katuli mu mulembe muzibu nnyo gwa digito tekukyasaba bifaananyi byonna babisanga wa facebook oli ateeka muteesa ati mannyago nti John Kikomeko ne byereeta byonna najjako kyayagala kyanaaloga
natwala kyanakola atya kyanalogesa kakati mbuuza bwoba wakutya balogo balogera mubifaananyi ogenda kutandikirawa okomewa ogenda kutyani olekaani. You need a better way of living life. Wetaga yengede nade yo living obulamu. Obulamu obubango wesigamiza ku kutyanga ogenda ku livingira mu kutya, ogenda kutya mpaka lwonofa. Weje mu kutya obere above your challenges. Ani agama ti amina. Live above your challenges. Bera waguruwe bebe kusomoza. Ekisoka mbyo nanga tochalogeka. Kuba togenda kusitopinga balogo bamalewo togenda na bamanya abamu abakuloga nobamanya tobamanya na konti n'abamu abaseka baloga nagamba nti kakuli kaakaana abakakulimira nti singa kafa nagamba nti kulika embaga akwata omugalaga kulika embaga bananga naye singa bufumbo bwa bulukuka myezi ebiri ninge nagamba kulika embaga bantu bajja kumbaga nga baseka naye nga tebaseka tobalabangako bakuba mungano naye nga tebakuba nga bali bali ngabakolima naye ngaate kwebali ku mbaga waliyo nabeera ku mbaga yo ngaasabirira keeci enegukaegu eri yonna agikuba ekifaananyi akireke ku Facebook twabadde ku mbaga yaako katonda nge katonda yakavuddemu ndi kiki keeci yonna yona yaneguse neegu eri naye yateka yateka ekikolima ekirikoli tekinnamuta naye ngaate naye ku mbaga yakose atya yaze waali awo naye ngaasabirira waakiri omugole akagatoka mutege akole ki agwe gawunyedde wagulage njera kale awo tunanyorawo amazzi kabadde kajja tumanyira nnyo osanyisa ensi eno sikulimba n'abaseka balabe n'abakulisa baloga negonalowooza nti aloga bamukuloga bantu bakulima kati naku zino eddogo liri modani nnyo edda eddogo lyabanga mu ssabo mwokamoka terikyabeera mu ssabo lyokka abantu ne mukanisa kati banonayo eddogo oli amakanisa gagaba amazzi olina omugandigano bwogatwala ngayagala okusigukula neiba watundira nti aha genda mukere ku macanga tanatu ku mansire mansire w'amazzi woti ajja kuba awedde era nga n'amazzi ago n'oyo neiba golaba olina yalibanga agalina mu nsawo ogenda mukola oti ate batudde omulinaani sikulimba waliwo oganda amafuta ge batunda amakanisa agatunda obufutafuta bwebagaba mubuveera ne mucupa abantu bayita nabwo mubusawo nga babulina bamugandi bwotuka ku desike yomuntu nanyini mulimu gwoyagala n'omukeera n'otuuka nga tannatuuka sigasigawo ku kompyuta ye otufuta nga bwomusazaamu bwoti ngankusazaamu tojja kukolawo wano eryo siddogo buuza kunene ye bannanga okose kuloga eddogo kati riri modani nnyo lyabedde eryo wali olinowoleza nti riri mu mbogo mu mbogo mokamoka n'ezitali mbogo kati ddogo ogenda kukola otya kubanga abalabe bakwetolodde ebikunonya bikususeeko obungi ebiyiga obulamu bwo bingi kyenva nkuwadde amagezi nga gali mu kitabo kya Isaaya olunyiriri lubadde lwa Isaaya 5:4 olunyiriri lwa 14 tyobanga ononywezebwa tambulira mu butuukirivu beera mutuukirivu beera mu butuukirivu lowoleza mu butuukirivu lwaki kubanga ebyo byonna nga bihappeninga gwe mu butuukirivu mwolinyima okunywezebwa kama nti amiina nga bowulira abayita mu bisooto bwe beetaga gambutusi neba nga ye solution ey'ebisooto nebisigala nga webiri naye nga nawe otambula angi era nga bowulira bwe bakola kibayita fireproof ng'omuliro weguli naye nga tegwokya ekino nga bakyambaza fireproof era nga bowulira bwe bakola kibayita bullet proof nti tikigana masasi kubwa gakubwe naye tigakyakya affecting ekintu ekyo kuba bakyambaziza bullet proof engeri yokka gy'osobola okuwona effujjo ly'ensi eno obubi bw'ensi eno yambala obutuukirivu tolirogebwa yambala ki yambala butuukirivu kuba tosobola wickedness eri mu nsi eno tojja nakusobola kunoonya bungi bw'abantu bakuyigana bakunoonya tojja nabamanya abamu tomanyi na gye bali abamu tomanyi na bye balowooza abamu tobalabanganako bantu balogane balogane bye batalabangako
Uliyo bena kuledio ngaka kati sawi na uli nanjogeleri kuledio. Na atanda banga kakolima. Nunga ni kukuli milo mmanyo wamu mpe wamu wamu ndi simu mmanyo na ya antama. Uzanisenseno, bandubalu gambuto. Bandubalu gambuto ngumana chali na mulubuto lina gandia akano mkazi kagendo kuzaro. Karabi kakagenda kuba kabbi. Olewa njina wako yikano manyaka akana kagia kuba kabbi. Uzanisenseno, bandubalu gambuto lina gandia singalufa. Bawalana, ni bawalana ni mbuto. Enseno ya julomubi toina ngiri jokenda kujibe na okuja konga we kwese mukatonda we kweka wa nge mfudu we kweka mchiwawo chayo ebibe na ubi nani biba angati bichaji kwa atako mkwele na magazi mukazi gwe mkwele na magazi musajja gwe uingira munda mukatonda we kweka mukatonda beda mukatonda baloga baloge abasamira basamire bafuwe mindi zawe ngate wacha alichi kwa atako mwini ya Yesu mubutu kilivungo ka I recommend mono ima okunyweze ibirala binati bigenda kunyweze tiba kulimba togeza noloza gwale chilele chigendo kutasa si bishop chiganda si nabigundi ibiba kulimba limando jagenda gwengeno boyenda botambulia mbo talibu tukilivu bokona buli fujolio bwa kusiga mafuta bodayo boyenda bwa kunaza ibigere boyenda bwa kunaza amabere boyenda banga goroza bwa kusabira mboboka ni bwa kukolako bakutangira akapiko nakali kubadeko nenga gotambula chibali gotambula nga boyagala tibigenda kutasa tiwali muntu agenda kutasa tiwali asobola guaranteeinga protection yo oboyagala okubera protected yingira mbutukire ologenda foka atakwate kuko ani auli agambe konti amina fe singa bali bakututa nakutuloga singa batumala dabantu ngaba lozefe aba samize batuloga ne banabi abulimba batuloga ne mama singa situnafa singa twafada wali natayagala bino byenjogera bino byulira njogera wali we binyiza nagana musajjo yabusa abantu ne umuntu ali muona bakuita na muduli mduli yogo singa kuvaa mudi ali umude abara okuita mumwa mumwa go singa kuvaa enseno ya jirobu bi abakuishingira evil bayitu divo bonye owulira busungu bwa abantu no owulira busungu waliwo owuliza no owulira busungu obuli mu muntu noga ndi oto oyo ya bujjawa si singa nanga kona siri yanga kona siwele zanga kona tetwina je twali to meetings ni yenga musungu wa vunyonga mukau oyo ya bujjawa no take it on TNC. It no so. And say na say no so. Echigendo kuyamba. Bobo no no songu wen se. Oryoko ite munsi, ngolingo muntu ayamba de gambo to siwa ita mobi soto. Irango linga yamba denga towa ita modosenki. Ngaru ita mulinga taludida. Yamba da obotu kirif. Yamba da chi. Manyi obulowooza nti kya bbeeyi nnyo era abantu bangi nnyo eno yemu ku njiri gye basinga obutayagala kubanga baagala nnyo okulivinga obulamu bwa nagalaale obulamu obalimbalimba that it doesn't matter what you do ennaku zino tuyina enjiri empya eyajja mu kibuga in fact kati efuuse worldwide extra bagita excessive grace eyo excessive grace bagiyita once saved forever saved. Webajita. Jini mpia, style mpia. Ye gamba, it doesn't matter what you do. Kastoba nga waloko kako, osigalo limorokoli. Nebofuka malaya yetundo osigalo limorokoli. Buba gamba, Yesu akulokola lumune chikwa nywa muengegu. Yesu akulokola lumune chikwa, biyokola binati bimoku atako, ya kulokola chagwa chagwa. Abubajja kuli isengo. Abubajja kuli isengo, kubanga setan. Ayagala nnyo omuntu atambulira mu kibi. Buli lw'otambulira mu kibi, obeera nga ekibumba kye bataddeko tomato sauce eri setaani. Setaani bw'akulaba ekibyaga nti ono ajja kuwooma. Atandika na kwekombaga nti ngenda muli akataliko n'amutaasa. Kubanga ne Katonda yali kutaasiza, abeera yakudduseeko dda nga takulina. Nga bwe boogera nti omusota gutya nnyo amafuta.
aga parafini chitufu suri ya chitufu songa mafuta chintu chinyomewa uli mtu wakaina mnyumbayi nebaga mambu omulabe uomu sota mafuta oba kwenkana uomu nene mbuko oguma nsuri zaka tampeko kama mafuta weze oguma zamani na inga mwola omu sota bugutia parafini uli ya chengendo kuhogele omoyo mutukufu wa amanyi nyo na yate mwangu nyo kugoba buwe ya gado mungu wa mbula mungu wa kola chintwechi nga bugante musota bagu mansuliza mafuta kwechokoro moyo mutukufu wa mansuliza chibi na kweso nyiwa ye na aweta chovola mangabu ya liyaka ku Yesu eguru wiliyabi kukanga Yesu bamaze okumubatiza mujukira we yaka ku Yesu yagira mu kifana nchaje chajiba he is as gentle as a dove so gentle tawakana na muntu yena takola argument nawe taajuinga nawe ta resistinga ajawo kaukau ba mwagala gwe kastokolo taniko kole bilaganto mwagala wanji nga yaweta era nga bulira nti ejjuba teriwana na muntu yenna gwe yagala lidduke kwata kutaka ujira bugizote ngaliga ayagala kunkuba ngaligenda ne Holy Spirit bwatu umungu bambula mubo changu nnyo kitufu nti alina ekisa kingi olusa alemerako naye mu ngeri ya mukwano asobola okuwerekera yona gy'ogenda nga bwagenda ayogerako naawe nakatokikola kwegaanyo tokikola nga akulabira ddala malili tokikola kubanga akulabira ddala ng'ojjayo essimu n'osoma ka message ebikalimu nebyekwogera tusinkane mu luumu namba 26 ku ssaawa 2:45 n'akalingiza amulaga nti ho alabika agenda alabika agonza agenda naga mwana ange togenda n'omuga nti osaaga essimu n'ogizaayo n'otambula n'olega n'olinnya boda naye n'agirinnya nemugenda mwenna nga bw'ayogera togenda oli mulokole nakulokola togenda ng'agenda munnanga akulemeddeko togenda nova ku boda nga muli butoola nemugivaako babiri nemwesogero ogi toyingira yeeyo togenda nga guganja genda nvaako oba nalokoka nja kuddamu ndokokenca naye nze nnyina okgenda noyingira nga mweri butoola nemulinnya amadaala butoola noweta amadaala butoola nokonkono olijo lijakulindidde nga naye waali awo naga tewaali konkonye nogamvaako nze natabusedda ngaako natabusedda nze yakyenenya gwenenya kino naye kyampitiriddeko dda sikulimba eruumu n'ogyesogga naye nagikola atya nagyesogga nemugibeeremu basatu gwe noli agenza okwendako n'omwoyo omutukuvu tukikola gaana weefuule dduka banga agenda okufuyisa ofulume todda n'omuga nti ndeka maliridde sikulima nga wali awo ku bbali bwati atunula n'ojjamu olugoyo olusooka n'olukuba wali nga alaba naga nti omwana atabokedde ddala omwana amaliridde n'ojjamu olwokubi n'olukuba liwe pa nalabi nanca onkoze eki kino nanca onkoze eki n'ojjako olwokusatu lwe pa awo bwoba olinnya bwoti ekitanda ye naga nti ate awo nze ngenze agezaako mwoyo mutukuvu ayogera awerekera mukama yebaza is so gentle tawakana na muntu yena era talemesa muntu yena ku kifuba kola kyamaliridde kukola the only unfortunate thing ndi bwamala omugo bambulamu obwo okumuza si kyangu kuba neti wakoba ogikutuddeko mukama yebaza si kyabawulira mukama yebaza omwoyo mutukuvu alwawo nnyo okwogerwako mu kkanisa y'abalokole ennaku zino wadde kkanisa ziyitibwa za mwoyo naye ate ye alwawo nnyo okwogerwako ate ekyewunyisa gwe tubeera naye buli lunaku kubanga era ne Yesu bwe yagenda gwe yasindika
yega sigenda bali kawamuli kwa ngenda kola ndia ngenda pasi ndi kilomu bezi ni haba loko lopote wabu usingo wunji wabu marako Yesu ataya ngenda atono kwe wabu edeza kwa wabu na ye uliru na ye tiba ina bote wu nibuwa yungira tiba ulira ila pa mwenye kuchuka na gandhi ya aliwa nga simulaba baga la alabi kenga Yesu ya alabi kanga umuyo mtu kufumoyo urusi wabayo gira yungira munda yuri munda atulusi mkaroboza akatone nyo mwa yogerera. Sometimes akose sabantu naba misi lorusa bakosa nebo ugera kona hawa ulina yogeri chino juhuli ya kachama gezi nyo ninga atita doko kwa angana omu mtu kufa uli kikira mbigambo nga vina vienjo gira sikulimba kani minu vina vienjo gira toroza ndibi abuli mtu toroza ndibi service ibigambo vina vienjo wabiga sabuli mtu haba mbaba ze kubiga wizi ataba lana baba ze funa babaka wabu namba kundi amina. Amina. Neeze chimumu kama chiantume wale mkugambe. Oyagala okubera mu bulamu obutali bwa kutisibwa tisibwa. Yes. Okoyo obulamu bwa okutia. Yes. Are you tired of living in fear? Yes. Nga mulicholo woza ko chitia. Abaloga obatia. Otia fear to lose. Fear to die tomorrow. Fear to fail. Fear to lose your marriage. Fear to lose your job. Fear. How are you going to take care of all those different kinds of fear? How? How? Okay, chukorote. We sonsek. Mumoyo mutukufunge mfudu. We sonseka mchiwao. Uliye chijani chukula kuchiwao. Ulioko tambre, ulimuli. Ngoli secure. Umuntu ajudo moyo mutukufu. Nga ino moyo mutukufu. Mwanji. Ngolo kubanti atambuli demu butu kilivu. Talo gebwa. Umuro gotia. Ubida walijewo. Chidamu. Ajudo moyo mutukufu. Atambuli demu butu kilivu. Talo gebwa. Weko lele favor of MBB. Otambuli demu butu kilivu. Mukama ibazwe. Weko lele favor. I know it is very costly. Okuva mu chibi si kya rahisi nyo. Era katolwa gani musumba singo manjo yogerako. Mumalaga bolira bolire bintu nenga rumanyi munno cho baletera. I really know, I do understand what you mean. And I understand your situation. Kuba ali yo mtu ngabina bina byogera gani musumba. Do you know what it can cost me singa taking a decision here? Nti mve mu chibi. Ujime njiza nubu tafuna kwa jie nsula, echolo cha alero. Kuwa uge nsula, nsula mchibi munda mwenyini. Katibu njivamu mba nsula kurubadaza. I know all that. Nchimanyi, I am aware. Nchimanyi kundi nga wagambio, yomami akupangi se nyumba akamada. Numga ni kuguri. Ndi muloko leto dangawa. Wanji? Ninga atena omwezi kuno gomukaga tanakusasula atenga dandiro lyakanse kudukubanja atenga akamada abada ingire chiro sawa meka nya wadaina makaga amalala naye abada kusasula kati nchimanje chitegezo mugama ntodanga wali kitegeza kuno nya jono zijja uri na sister goli naye mugeni musumba akutegeera bizibu byo. I really do understand. Ntegeera toloza nimbulira sitegeera nange ntegeera byoyita. But also I want to inform you that sin is very costly because it subjects you to vulnerability. Chikufula ali powerless ekibi chikufula alogeka ngabaloga baagalira obakologera atege talo likwatirawo atege obusuko bukwata buli ekibi ekikujira kirandinga kugwe. That is the disadvantage of a sin. I know you may tell me it is profitable and paying in one way or the other. But the challenge is HB chukufurata ina lukomera. Okirize mukama wesige mukama oba wesige ebi byokola nga bibina kubezaawo. Nize ngamba wesige mukama. Wesigani
Kubanga ebirala byonna byogezaako kwesiga biyiwa, bannange ebyensi biyiwa. Ebyensi bikola bitya? Biyiwa. Material things. Ebyo bikutiisatiisa n'ogamba sijja kukkiriza Mukama kubanga nja kubifiirwa. Biyiwa, bidisappointinga bubi. Tosobola bifunamu protection. Tosobola. Tosobola. Nze natunulira omusajja ayali mukwano gwange wadde teyali mulokole. Ne banyumiza engeri gye yafudde. Ono yali omugagga w'e Kampala kasiiwukire. Nagagga, alina obungi bw'emmotoka zonna z'ayagala, alina ekikomera kikomeri waggulu kuliko ne ssenyenge ow'amasannyalaze. Obungi bw'essente z'alina tazimanyi muwendo nti naye yafiiridde ku street, emmotoka emugotaagota. Ne musotasota ne ngamba ne bannaye ensi eno. Ensi eno omuntu agenda genda naki? Kyokyo omuntu kyasobola okwesiga ekimukuuma. Kyoki ki ekitutawaanya ennyo? Netwerabira ne Katonda. N'obudde bwa Katonda ne bukubula. Lanchawa ngeye nunga sina budde bugenda kusaba mu lanchawa. Kubanga ndi bize nnyo nnoonya sente. N'omala zinoonya zonna n'ozirekera abazikaayanira. Gwe bw'oba tewakkiriza Mukama n'ogenda mugenda. Tolina security n'akatono. Security eyo osobola gifuna mu kifo kimu kyokka mu Katonda. Gamba nti amina. Kuba byonna ebiganya okukkiriza Katonda byonna ebikulemeseza okukkiriza Katonda ogenda bireka nga biriko ababikaayani ababigabana abataabikola omuntu ajjeyo ejjambi agambe munne nti nkutema oba bakuyita musajja salawa akanwe n'eriiso lijira okuva mu bwerite nga gwe yabikola oli ludawa nga watusedda mu kabuliyo naye ng'obudde bwa Katonda ate bwakubula biryoke bigabanibwa abantu abataabikola naye nga buli omu akutta ejjambi agamba munne nti wallahi ya Mungu oba bakuwaana salawan oli ajjayo ejjambi agiwagalire banne ku ttaka agire bwati kwa nanga yeeyita omusajja linnya wano mu lujja lwa ssebo olwayaga kubbako baganda be ekibanja naye nga gogo byatawaanya oli ludawa nkuweerera amagezi kkiriza Mukama kkirizaani kkiriza Mukama funira Katonda obudde oyagala kunywezebwa tononya kunywezebwa mu kusalako baana mitwe tononya kunywezebwa mu ssabo tononya kunywezebwa mu kufuuwa mmindi tononya kunywezebwa ng'ogenda bannabbi b'obulimba tononya walala kunywezebwa oba oyagala kunywezebwa kusiŋŋaanibwa mu butuukirivu mu butuukirivu mw'oliyima okunywezebwa gamba nti amiina agambye atya bw'abadde amaliriza nti onoobanga wala n'okujogebwa so n'entiisa ey'ekiro terikusemberera nga bakujoze ng'ojogeddwa ensi eno bwekwatako nga tolina Katonda ate ekujooga n'ekamala bumazi buli muntu akujooga n'akamala sikulimba nga tolina Katonda bajooga n'atali kujooza n'akujooga obulamu buno obulivinga naye ng'olivinga mu kujogebwa nga buli muntu akujooga gw'okolera takusasula abakusuubiza bino bakola birala naye ku mizigo gy'osula naye ne bakujoogerayo maama gundi nayoola amanda go n'agenda n'agafumbisa nonga maama gundi amanda nga agabadde onaga nti tonja samirako nugano mukazi anvumidde ate nekumanda gange kwenyini vujogonetondera ayakubako omusajja wene n'ajooga n'ogenda omugambako n'akubuuza akana n'akataano ti omusajja baamutondera gwe wekka yaliwo weka baamukupimako wene n'akola atya n'ajooga abantu bajooga ensi eno yajjula okujooga boosi gy'okola ku mulimu n'akujooga nti omusaala okusayininga ogenda ofuna omusaala gwo ate omala kubaako ky'okozeewo kujooga waliyo okujooga okunyiiza nga bakujoogamu n'ebiteetaagisa naye Mukama agambye gwe kasitono okkiriza n'otambulira mu butuukirivu onoobanga wala n'okujoogebwa kitegeeza ki abakujooga n'ababoggoleranga n'abagamba temugeza musajja Ibulayimu baali bamubyeko mukazi mu ngeri yamujooga
kabaka mulamba yali amubye Ibrahim ngentise mugwiride bwe yatunuulira abasajja bonna abalitolodde mu gye yali agenze mubuwaŋŋanguse n'akizuula nga basajja bazibuzibu n'afuna sitoli nti baagala nnyo abakazi era ku mukazi bakutta n'alagana ne mukazi we nti obulamu bwange okuwona tunyweze ekintu ekyo nti oli sisita wange sina gafa Abimereki bwe yakiwulira ekyo nti Saala mwannyina wa Ibulayimu yatumyamutumye teyamulinda na kusula naga nti oyugwaze naye bamuleetere mu kisenge mangu omwami ye bamuteeke mu boys quarter yebakeeri kani imagine looza okujogebwa okufaana bwe kutyo mukazi wo ne bamukononako naye yeesiga ebizigo nga naawe olaba n'asanira enviri nga olaba agenda ku meetinga kabaka Abimereki toina choice toina chakogera toina authority toina buyinza toina bogerero oli yenanyini maji yenanyini buli kintu woyogerera wofira kujoga Abimereki nga twala muka Ibulayimu nga mukuba mu kisenge Abimereki nga ayingira kinabiro kuwominga nga yekuba ekyovu awominga nga avaya yambala bokisa mulaba awo ng'ayambadde bokisa awominga baka perfume awominga naye naawe nyini nga yakamala okweko baka perfume yeegalamiriza bwati ku buliri bwe yeeteekateeka okujjula ebitali bibye yawulira kimukoonako ku ttamaawo yagenda okumakanaga nti ontegedde nti nze Katonda namuza ndi gwa Abimereki nti yenze onani gwoli naye wano ku buliri nti mukazi bamuyita Saala namubuuza nti wali ofuddeko agamba agandi kati oli mufu bufu ndi ate kiki nti oyo mukazi gwolina mukazi woli omusajja gwemwatadde eri mu boys quarter ate omusajja nabbi mukanabbi tebamwepankirako mukamuweereza wa Katonda kama nti amiina namugamba nti mbala bbiri ng'omuzizaayo Abimereki teyalinda budde kukya n'ayita abasajja ne banona Ibulayimu n'afukamira wansi we namugamba wankoze ki kino kiki wankoze wadde bavuga nti nyenda nnyo neera waali mbuulidde gwe Katonda agenda kuleetera abantu abadde bakujoga okufukamira mu maaso go haleluya gwe ebibyo tebimalenga gabbibwa banabbanga byabalala Katonda nakanga ng'omuntu agezaako okubba ssente zo namugamba nti ŋŋenda kutta ekiro kino wotazizaayo ojja mulaba nga akubira simu kiro ssente zo nzireete ku 8 zino omuganda ojja zireeta ku makya ssente zo ezo zirabika nzibu yimirira ng'okubira Yesu engalo teeka gula emikono kama nti ayi Yesu nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde kino kibadde kyange era mmaliridde okutambulira mu butuukirivu kuba ntegedde nga busasula kubanga mu butuukirivu mwe naayima okunywezebwa manyi nga Mukama si bwangu okutambuliramu buliko omuwendo ogw'okusasula naye mmaliridde okusasula kuba ntegedde nti busasula ntegedde nti bugasa mu linnya lya Yesu weebale Mukama weebale Yesu Mina, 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 Mina.